akontributinga ku baget yomusolo baget esome bwe uganda olinamu sente zo kubanga buli kibiriti kyogula buli kando gyogula buli girita gyogula buli kinyebwa kyogula kiriko omusolo so sente ezo zezikontributinga a okukola baget nebamanya nti gidp ya uganda kakati eri ku pesentegi bweti oba bweti nolwekyo mwena mwena abawib' omusolo meseje eno nsaba ebatuukeku uganda etambudde mba etambula ebigere bitaano mumaaso nedde emabe gebigere mwenda kakati kyekizibu kyaffe ekisinga uuganda kyitutekeddwa okusalira amagezi nga siwala nnyo ngera kuwa ekyokulabirako gavumenti ya purezidenti museveni bwe yajja mu uganda mu l1umi nda ki8naumukaaga yasanga ekonomi egudde negimusa mu 1umieda ki8nammukaaga era okusinziira ku world bank egamba nti ekonomi eyayambuka nyo wakati wa kum enda ki8naumusanvu nenkmi2kumi naye ate okuvaawo ate ekonome neetandika okukirira lwaki okusinziira ku world bank egamba nti ebiseera ebyo corapsion yatandika okujja nga mungi nnyo nyo okusinga bwe yali tekitegeeza nti luli teyaliimu naye kakati ate yeyongera nnyo gavument policis zereeta neziba nga tezikyalumirirwa bantu ba bulijjo era banka y'ensi yonna nekola ripooti negamba nti ikonomi ya uganda egenze ekkirira nti wakati w okuva mu 2kmamukaaga growth yali ku 45 pecent so ngaate before wakati wa 1m9 94a 2 yali ekulira ku 7 pecent kakati olwokuba nti nno baleetanga policies gavument yatandika okuleeta policies teyina accountability teyina ki kyova olaba nti no ebintu byagenda bitandika okugootanampola okutuuka kakati wano wetuli wetuli wano tolowooza nti olwokuba olaba ebizimbe simanya olabya emotoka olabye eki nti tuli bulungi nedda accualy ekimu ku bisinga okutawanya a economist oba abasomaeconomics ku gidp gidp oba gross domestic product okubala gidp nti eggwanga lizitowa bweriti balina bo kyebayita ensobi nanga ekiyita nsobi kyebakola baddira ssente zonna zetuyinamu invesitimenti gavumenti zeinvestinze n'ebiki n'ebiki nebatoolako ssente zebasupendinze nebafuna gidp nti gavument ya spain ya investinga wano netudeta ct netutunde ebintu bwebiti wabweru nebagyako imports nebafuna gidp kakati gidpp eyo ogenda okumaliriza ngegamba nti tugeze uganda eri mu biliyoni bweziti naye nga sente zebala ebalayo ne kapalaga alina bilioni ku akawunti ngaate kasule talina alina mitwalo ebiri talina n' akawunti kakati gidip abo ebabalira kumu nti kapalaga alina bilioni bazimujgyako nga babala nebaziwa ku kasule kasule nabeera nga naye tumubala nti ali ku levu y'mu ne kapalaga kyovolawa abaleta kyebayita okuripress nga gdp bagezako nyo okwogera ku gpi kikyebayita gpi kitegeza nti batunulira the gross progress index nti bwetuba nga tuleme kubala kubana baali bagamba nti gdp if fi individos singa abantu bataano buli omu afune emitwalo abiri gdp egamba nti bafuna emitwalo miliyoni so nga ate omuntu omusinga afuna emitwalo kinaana abaana nebafuna emitwalo etaano etaano era gdp esigalo egamba nti bafuna miliyoni nti egwanga lifuna miliyoni so ekyo kyekireta ekyo kyebayita gpi nti gpi yo egabizamu neyebagamba nti kapalaga alina biliyoni nti oyo kati tusooke tumuggyeko tubale indesi progress indekis yaabano abalala bali batya kakati obuzibu bwe tulina mu uganda kwekubeera nti no abantu abalina ssente batono nnyo kobola nti ne pulezidenti yakyogera pulezidenti museveni kenyini n'agamba nti 68 percent ey'abantu abanayuganda baavu nyo kakati ye nga purezident wakuweraeyo pasentagi kati naawe balamu nti olowoza pasentegi erietya entuufu kakati wowulira nga basomye bageti nebagamba nti bageti eri bilioni mu trillioni a4a f0p1 trillion kuliko sente meka nga tona bagamba banange bajet eno tukoze bageti nungi kuliko ssente mmeka ezebanja ku bajeti ya mulundi guno gwokka domestic markets gavumenti yasalawo okwewola t p8 trillion ng'ezewola bwewozi nyekati ng'ezewoze mu uganda mwokka kyokka ate zeyewola ebwero zzisinga obungi kakatikitegeeza nti zosente zonna zonna zowulira bewola twewoze mu banka simanya bat waliwo banka gyebakwata kati yafuuka eringa bneringa ucb simaaenzimu simaya ekizimu ekiziimu mu banka yabachaina buli kasitowulira nga bagenzemu ekiziimu lwebuli lwowulira nti twagenzemu ekiziimu ng'omanya ezo sente tugenda zisasula n'abaana baffe bajja zisasula n'abazukulu n'abaki bonna bonna bagenda sasula ssente ezo zezimu bagenda kutuuka abazukulu baffe nga bagje bakube amalalo gaffe emigo bagambe zino zonna sente mwazononaw mwazikolamu ki ogenda okulaba nga kyebakolamu bagambye nti aa twewolere omuntu omwitale azimbe edwaliro erubowa kakati singa nkubuza nti edwaliro nkubira kukifaananyi kyalyo okiyina so ssente ezo zonna zonna muganda wange zowulira zizo ate gwagenda ozisasula ezitali zizo gwogenda ozisasula gwe buli sente okuggyako zebatuwadde abeebweru naye era zebatuwadde abeebweru nja kukolayo vidiyo nkusomera engeri gyezigenza ezibulankanya kwbaaninako datomu kakati ng'oggyeko ezo ezisigadde gwe munayuganda gwe ee eyerabanga omunaku gweozisasula ozisasula otya ng'ogula ekibiriti ngogula amafuta agoteeka mu kataala ng'otwala omwana ku somero ezo taises zezikola baget kakati sente ezo gwe buli lwowulira nga bagamba nti sente gundi azibbye dwaliro lyerubowa nti balizimba bewola ssente naye kakati tetumanyi zino ge ziri ng'omanya ezo zizo zezigenda gwebuli lwowulira nga bagamba nti nti kakati anti ebanki eno baleta ekipaleti kakati ekipaleti ekyo kyatwalamuko ku ssente naye tetumanyi ani yakiteekamu ng'omanya ezo zizo zeezirugenda nolwekyo beeraawo ng'okimanyi nti buli bwe babba ssente babba zizo gwe musazi w'omusolo tebakulimba mbunno simanye abasasula omusolo baliyo kikumi simanya baliyo bibiri simanya baliyo miliyoni taano nedda abasasula omusolo bali miriyoni ana kubanga n'omwana eyazaaliddwa olwaleero asasula omusolo mu ddwaliro eddwaliro gyazaaliddwa maama wasasula oba taata wenaasasula edwaliro nebalijyako omusolo kakati omusolo ogwo gwegutekeddwa okuyamba ku bintu ebyenjawulo ebigenda okukuyamba naawe n'olwekyo bwobubaka njagadde obufune bumanye nti omusolo gwo gwosasula ouguvunaanyizibwako okugubuuza nti mugukozeemuki